Bobu waini abantu baku guamu. Yabi yoku jako mseveni wabivaa koda. Muni mkukula sent. Muni mkujaguza. Nga dikiteta abalaba. Bane mseveni acha atufuga. Tubu zaayo mwaka gumu tugende mkalu. Mseveni ya mazo kwete geka. Naresi ba mobilize ba assistanti ala DC. Yemua balabienga abareta. Bala DC abapi. Abagendo mobilizing akalu. Bobo ya ni akola Nje nabagamba bati atufuga wa. Uganda te ino opposition. Wano tetuina bavuganya Museveni. Wano buli omu anonya sente. Museveni ye government ye opposition. Daba bavuganya Museveni bali mukusala ndongo. Mbo bali musitulwago. Mbo toli mukubona abona. Mubona abona wa Nyanzi. Nyanzi walage nyumba neti anokutia. Ina ne flyover. Dikiteta chi akukiriza okuzimba nyumba ngeiriko ne flyover owawa ngasemiti omugulawo nutreke namwe kutosiriwaza situlwago yafa ebyo kuvuga nyama 7 byafa wani tuliko political master Benson government yevuganya yoka mu 7 ye president ate ye opposition. Nize mwenzo kunziza mwaba basiru. Bensanga mstate au sechilo. Biamba de gomesi vitadeko ne lipstick. Mbubo opposition. Kwa abo kulika avu ganyamu 7 ni gobora. Bune bafiri. Kati sente zaweze. Kati mugenda kulimba cha bazungu. Na bazungu embaga bajira. Negana idikiteto ono. Akili zaba mvuganyo kule embaga ne basala nendongo. Wachikachi wanote wali situlwago ila situlwago jirimu weka abantu bali mukola ambaga gwetike binyi abantu bali muzimba mayumba abana babwe basoma kati gwe juuliza mbu simanye opposition tuli bubi gwali obubi. Gwari obu aba na Uganda bwe mutako mienkota. Kuroza mbubuli omari bubi kwa mbu sente zibu. Gwono mu Uganda bantu baine sente. Tadi mwe mude, bobo wanyi atuluwane lila. Alimu mbaga. Alimu kusala andongo. Alimu kuli nyanyoni. Mutabaniwe Solomoni ba mugulide motoka. Nimitwale itane ja dola. Gwe mutabani wavugeriwa. Tua muli basiru. Ate mutakomye busiru mukyafa nnyo. Kaize junior nzo kusanga masitwa gonze ya somi. Mbundi kurugundo ne karakasa. Inze. Kubano banabya ufuza abaferebe manyi. Babera wa genosale. Ngabali ya miyembe. Sibasange wa genosale abo. Mbubo opposition. Abawo. Yeyawo opposition. Tuli ku political Museveni agenda kuwangula akaluka bili abimukaga. Bina sasira abadda mukalulu. Mutugenda kujjako Museveni nga tuyita mukalulu. Myaka ana nga tukyalonda tulonda ki. 40 years. Tubadde mu bululu tubokoye. Museveni tajja vaako na kalulu. Myaka ana. Ngolonda ki. What are you voting? Nae ba mu kumagezi emyaka anoba dolonda Museveni yali avuddeko kati gwe tusobola kuba mu magezi notegera nti naye kana akapapula tekasobola kumujjako deva ekisiru nabivaamu nze abasiru temujja kundowoleza abasiru nabagaana okumpa ebyokkola kati nange junior jongaembo Museveni mbwajja vaako na kalu. You are dead dreaming muli mu biroto. Era arene yupi musigale yo mumbaga zamu. You were dead dreamer. If you think nti wajja kubaya akalulu akatwala Museveni nga alangirira akalulu ya mulonda isi chairman Museveni ya mulonda amajaga kakuma ga Museveni
kampuni ezikuba obululu zize kati omuwangulirewa. That's why these boys banabana banup, they're just idiots. How do you win a president who has the army, electoral commission ye, amajega ge, TV zize kati omuwangulo otya musebe? Mubere maloji gamu. Mukole mbaga zamwe, muwasebikazi vya mwebikade. That's where you are.